Kada mate ve kitalonyo echa jakana naduli naye wabula ndese video yana jenge ndokubalaga ko yavudde wachisa cha mukama sacha mukama mwijukira omwami yalaga amabega ge mwijukira bulungi nakunamira abaganda nakunamira kabaka waita cha mukama tosobola okugamba nti omusajja ate eri antama yavudde nagamba ekyokufa kya jakana si kikulu yeye abadde agaanidde okufa era agamba ye musanyufu okubeera nga jakana yakola ki yafudde kuba okusinziira ku kisa kya mukama yagamba jakana abadde tategeera kisa kya mukama ataddewo miliyoni nnya kwolwo omuntu yenna asobola okubeera nga amupangira mukazi wa jakana yagamba ayagala mukazi wa jakana kumwagala amuggye mu mbeera embi amuteeke mu mbeera ennungi kino tugenda tukibagamba nnyo wano Kadama TV nga tuyita mu mbeera ez'Abakadama nti okufa kwo buli bw'ofa mubeeramu abantu abakisanyukiramu abakifunamu n'abantu abanyolwa tugenda kuwulira ebigambo bya kisa kya Mukama yagamba talina kyejjusa era ebigambo byonna byayogera abitegeeza agamba jakana yali ayagala salimu salaya ne Museveni bafe basale embuzi era yagamba naye esaawa abeere nga amuweereza embuzi eno agisalira eyo gyali jakana yalumye nnyo abantu ab'enjawulo kuba abadde muntu wa NRM naye ate nga ebigambo byayogera yagamba nti si kuba nti ali wa NRM naye ayina okwogera ebintu ngeri gye bitambulamu ng'ensi bw'agiraba era mu kuziika kwa Jakana mwalabye nti ekikonde kyanyose nga bakuba majambere abantu ba Nuupu abasajja ba Nuupu bwe bakubye majambere vidiyo ng'ayetegereza nnyo vidiyo eyo waliwo okukyanimu kwe nagirabye nga majambere yatandise n'abeera nga ateekawo embeera bwetegereza nnyo vidiyo eno embeera eyo yabadde esobola okubeera avoided yabadde esobola okubeera avoided singa pati emu yabadde ekkakkanye naye ng'ate pati eno oba tugambe nti sayidi emu singa yabadde ekkakkanye kuba bwe nayogera pati omuntu ayinza okugamba Nuupu oba pati omuntu akitwaliramu pati zaabe yabufuzi naye katugambe ku sayidi nti sayidi emu singa yabadde ekkakkanye embeera eno teyalibaddewo ate nga sayidi yalibadde ekkakkana okukkakkanya embeera eno yalibadde yamajambere kuba twaluddewo nga tulaba nti majambere yabadde alaze nnyo amaanyi wa musajja wa kiwago wanyi bobeera n'ekiwago oyinza okulaba ng'osobola okusitula abantu 10 naye batandika okubeera nga bakukuba otegeera nti tosobola majambere gwa musajja omulaba musajja ayimiridde nga ye musajja ayimiridde tugenda kuwulira emboozi eva wa kisa kya mukama yagamba talina kyejjusa ku biki ebyabaddewo talina wadde n'ekimu kyejjusa era nti majambere okugenda okuziika omuntu omusiru jakana naduli kyekyamuleetedde embeera eyo okubeera nga yabaddewo vidiyo eyo ataagyetegereza olwokyala yagitaddeyo neerabidde erinnya naye nga manyi wano mu mawulire olina okubeera n'olaba alaba n'olaba wano n'olaba wali n'olaba wali naye waliwo in fact kuba yabadde ndowooza yabadde CBS ya CBS FM CBS FM channel yaabwe yalagidde ddala ekintu ekyo engeri kyabadde kitandiseemu bulungi nnyo naye nga situation yabadde esobola okubeera nga eri avoided kano kalowoozo bwe mugenda ku mikolo ng'egyo gezangako okusoma embeera eriwo buli bw'olaba embeera eriwo ng'esobola okusajjuka embeera eyo gite embeera eyo gite bw'ona ogenda ku kya leero ojja kulaba embeera eri ngeri gye yatandiseemu ekintu ne kibeera awo kuba kyabadde okumalira eddakiika nga 15 ng'embeera nga ewo eri okumala eddakiika 2 naye bw'olabanga gw'oyinza okulaba abasajja nti olaba ensanafu nnyingi gwe dduka oba gwe kuulinga damu so next time twagala embeera eno ereme kubeerawo
oba yali badde esobola okuvaamu okubeera nga mulimu omuntu aluuzinga obulamu bwe, kirungi nti Katonda yayambye twali muntu yena aluuzinze bulamu bwe n'embeera ngaeno mugezengako okubeera nga mujavoidinga kasi tulaba nga embeera ngaeno ejja ekintu kite katulabe kisa kya Mukama ekintu kino engeri yakyogerako naye yagamba buli kyayogera talina kyejjusa. Kisa kya Mukama lyerinnya lyange. Njagala kusaasira mukwano gwange Majambere gyali gyalumizibwa n'ebisago bye byamutuusiddwako. Naye njagala kunenya okugenda okuziika omuntu atategeera. Mu nsi abadde tategeera obadde ono nayo ki? Njagala bali tategeera. Ng'omuntu. Nze ng'ebigambo byange njagala bituusa nga ngamba bwendi. Sirinaayo kunyola kwenna kufa kwa Jakana sijja kuza. Naye Jakana Mukama tumwebaza yamutwalidde mu kaseera katuufu. Okusasula kwa mawanga kwa badatu saturatinga kwa badasa asanya obutua n'ebigambo ebibi Mukama weba kutwala Jakana mukaseera katuufu. Wagambo ojja kusala embuzi ojja kujaguza nga Sara afudde Museveni afudde n'abalala ba generals tukusaba jangu tukuwe embuzi era ogenda osale genda osale nakati ne muntu anosolo gisalirayo ate bwenfuna muka Jakana nja kumukwana muwase mutekeko mbulamu obulungi era ntaddeko emiliyoni 5 anaalabira muka Jakana mumumpe muwase bambi talina musango yafumbirwa ekimo ky'owongole kimulese mubwatise mwandu ate bino binaabo tabikola bano bokka batabikola Museveni yekka tabikola gavumenti Jakana y'omutima gwe bukyangabira utategeta talina magezi Katonda webale okutwala Jakana mukaseera akatuufu tukwebaza tukusinza webale.